Nangambo fachi, lwacho yono nensi yo. Mwuzivucho kukubo zimba bafubu kabano, obabuli lebaga nensi ya bubajigateko. Katigwesebo uimba nyimba zibalaganti imbi. Nangambo kaka sa Uganda ambi. Nemugamba tuwa kukowa. Mumaso gaba jeno, abali betorede kumeze yo, mumaso gaba nemuga tuwa kukowa. Nesika wati nagamba mwankowa. Inze asula waweru ngenkube eto ekubo mpewe efuwa. Omusana bweguja gunzi gwerako mwene mwebaka ne mulya ne munywa ne muzala. Nasanga wana abantu milioni 13 nga nzija kati muli milioni 8. Senga mbanga mwankowa za bakuziza. Waliwo ba president wano nga bamalako myezi. Chokamba duka duko oyo gwe nabawonya okubanti ntadde resistance namwe mukule temumulaba mwanko wanaga kati gwandi bade ne nyimbe ezo puliro tambo dama wango wangu dawadi nali mutwalide zawadi nangambe wandi ji wangu de dingo oli mu kampu za babunda bunda nangamba mwanko wa I looked the fool ne mugansa bakonsonyo HTV kwanze najja ndi furious nyondi awo nyine nalabi kango musiru ne ntandiko okumwetondera ne kuba nagamba yaja milioni 13 tuliana mu nange kenyine mwensobodde okolera lwaki soka nensiime ekyo nangamba soko olindeko okulaba weakness ya soko olabe ne strong points zange bwamala okulaba strong points zange za appreciating then tutandika okutesa ku weakness zange tusiterereze wamu kubana uli muna Uganda nakwata peni alina maka natandika okundaga kulubawo nasomesa Uganda wevudde ne wetuse nagenda okumaliriza nga nze nasi China na bigambo nga kati aina to okumbuulira ekyokola namaliriza mugambi mukama wange nsaba guidance yeah. So nakimugambye nga ne bano we bali bonna abayimbi badde bangi okukimujjukiza yangambe ekigambo kimu nanga olaba edi bw'olabanga ng'omwana waliwo omuntu amwagala ennyo okusinga nnyina manya ayagala kumulya teri aliyagala Uganda kusinga nze Museveni oba gwe oba muna Uganda yenaali eyo yaffe webatuzaalidde webagenda otuziika muntu yenna aliveeri ebweru akuwa amagezi mbu ajagala nnyo tusinga aba alimba badde nsaba twegatte nammwe tukulaakulanye Uganda ensobi zange munyambeko tuzitereeze tutambuze eggwanga okuva olwo yabaye ng'omutima gwange kuba nayogerera ekigambo ekyo nti twakukowa mu State House nga ne bajjeno bonna we bali abalina abakulira zi barracks tebankuba tebansiba wabula bansomesa ne nvaayo nga nzikakanyira okuva lwe navaayo mwala bannakyuka ebigambo nabikendeeza ng'ate kw'otadde n'examples ze nalaba mu baganda bange engeri gye beeyisaamu engeri gye bampisaamu ne ŋŋamba muntu yenna bw'aba akwagadde nawe mwagale ekyokubiri nayiga nti nyina ogatta ku nsi yange ne neegatta ku abo abavubuka abali eyo abansooka okumanya ebintu bino so yonze omu ku abo bannange abali willing okukkiriza nti we can agree to disagree tusobola okukkiriza ganya mu njawukana oyo muyimbi Eddie Kenzo yaweereddwa okubeera presidential advisor olwaleero avuddeyo nga yeebaza obuvunaanyizibwa obwamuweereddwa era ng'agamba nti okuva lwe yasisinkanako mwami Museveni yali tamwagala naye bwe yamusisinkanako maaso ku maaso mu State House yagenda okuvaayo nga wamma akkiriziganyizza naye nga balinnya mu kimu oluvannyuma lwa Museveni okumulaga ensobi ezaaliwo mu Uganda eyaluli ne kati Uganda weeri olwaleero Eddie Kenzo yagamba nti wamma yakkiriza talina nsonga lwaki asobola okukyawa Museveni era agamba yakkiriza okukolagana naye ebikyamu ajja kuyambako mwami Museveni okumuwabula nti wano wakyamu tutereeze ensobi zino naye ng'ate bangi bafuddeyo nga bamuvumirira bagamba nti omwami Eddie Kenzo yaweereddwa obuvunaanyizibwa obwo yaweereddwa wa presidential advisor on creative anaasobola okuwabula mwami Museveni agenda muwabula ki nga ye teyasoma naye munnange omuntu oyinza obutakozesa magezi ga mu bitabo n'okozesa amagezi amazaale bangi basobola okulembera amawanga si lwakuba nti baba baasoma nnyo Idi Amini Dada yali wa P4 n'ekyewuunyisa nti yakulembera eggwanga Uganda emyaka 9 ate ng'alivugira ku luguudo olutuufu yali alwana nnyo okulaba nti atereeza Uganda we wawo abaddawo nti bagezaako okugyonoona
naye ate ye amini yali teyasoma nga agamba nti nze njagala Uganda yange eterere naye nga tetewerabira nti waliwo abagifugira emyezi obwezi nga bali ba professor bali basoma nnyo kyekugambira nti omuntu oyinza okuba tewasoma naye waakiri osobola okukozesa amagezi amazaale okutuuka ku ekyo ky'oba oyagala kati ne Eric Kenzo tumusabire busabizi omulimu gwamuweereddwa gutuukirize kubanga bamuwadde wa presidential advisor bangi ne bamuvumirira nti teyasoma agenda muwa bulamu ki naye ajja kusobola okukwasaganya mu ngeri ye ng'omuntu sooka olabe ne strong points zange bw'omala okulaba strong points zange oz'appreciating then tutandika okuteesa ku weakness zange tusitereereze wamu kuba nawe oli munnayuganda n'akwata peeni yalina maaka n'atandika okundaga ku lubawo n'ansomesa uganda weevudde ne weetuuse nagenda okumaliriza nga nze na sikyalina na bigambo nga kati alina ate okumbuulira ekyokkola namaliriza mugambye mukama wange nsaba guidance yeah. So nakimugambye nga ne bano we bali bonna abayimbi badde bangi okukimujjukiza yangamba ekigambo kimu nanga olaba Edi bw'olabanga ng'omwana waliwo omuntu amwagala ennyo okusinga nnyina manya ayagala kumulya teri aliyagala Uganda kusinga nze Museveni oba gwe oba munnayuganda yenna ali eyo yaffe we batuzaalidde we bagenda otuziika muntu yenna aliva eri ebweru akuwa amagezi mbu ajagala nnyo tusinga aba alimba badde nsaba twegatte nammwe tukulaakulanye Uganda ensobi zange munnyambeko tuzitereeze tutambuze eggwanga okuva olwo yabaye ng'omutima gwange kuba nayogerera ekigambo ekyo nti twakukowa mu State House nga ne bajjeno bonna we bali abalina abakulira zi barracks tebankuba tebansiba wabula bansomesa ne nvaayo nga nzikakanyira okuva lwe navaayo mwala bannakyuka ebigambo nabikendeeza ng'ate kw'otadde n'ekisample ze nalaba mu baganda bange engeri gye beeyisaamu engeri gye bampisaamu ne ŋŋamba muntu yenna bw'aba akwagadde naawe mwagale ekyokubiri nayiga nti nnyina ogatta ku nsi yange ne neegatta ku abo abavubuka abali eyo abansooka okumanya ebintu bino so yonze omu ku abo bannange abali willing okukkiriza nti we can agree to disagree tusobola okukkiriza ganya mu njawukana there is a difference between Uganda and the people who run Uganda Uganda eno erisigalawo kuba naffe twagisangawo naye kyetugikozeemu kyekigenda okulaga nti twaliwo naye kati twabigatta ffe tulinga abalowooza nti olw'okuba oli afuga Uganda egenda kuggwawo Uganda egenda sigalawo abantu buli kimu bakiyingizaamu ebyobufuzi naye nga lwa nsonga twakwasa abantu ab'ebyobufuzi ne tubawo omuzindaalo omunene ne batekinga ofu naye nga twerabidde nti nabo bantu nga naffe bwe tuli oli yandiba munnabyabufuzi naye naawe oli mulimi oli munnamawulire oli mulunzi oli sportsman you matter lwaki okkiriza oli abe nga yalina okubuulira ekyokkola all the time naye nga naawe ekyokkola okimanyi yo Uganda tugireseewa